Emikolo n'embaga kupiga TV1 ne Olina emikolo mbaga obo yagala tuna kila bedi omwagalwawo Aba Maria and Jesus Shop Limited tukulete the spirits and wines Lwalero lwa Sunday era nga nkwaniriza program ya mikolo nambaga nze Jamila nampera sabukusi okubeera nga njikutuusaako njagala osigale ku Bukedde TV nkuleetedde okuhinjira era nga njagala olabe enjawulo wakati w'okwanjula n'okuhinjira gyonna mikolo gya kinnansi naye buli omu ayina engeri gy'akikolamu tugenda genda wali enakulabye tetuli wala nnyo mbeere nga nkutuusaako Fiona Nakijoba nga aleeta omwagalwa we Steven Musisi mu maka ga bakadde be omukulu Miro omukulu n'omukyala wa Miro ojja kubeera ng'olaba ekyali enaakulabye wali kati wenna akugyawo ate nkutwale ku kuhinjira mu maka ga Haji Hassan basajja balaba naye ng'ate omwana wa aleeta Lorenzo Aziz Ssekitende ogenda kulaba taata Haji Hassan basajja balaba nange ishaka yayunguma omwana yakola omukolo buli kimu ekyaliko kyali yayambala ebiteteeyi nga bina yayambala omushanana yayambala gomasi banange babawa ebintu Aziz bamuwa ebintu ate nga naye yaleetera Asha ebintu ebyo byonna tugenda kubeera nga tubiraba naye nga tugenda kusooka wali enakulabye ate olabemu omwana omulungi Fiyo Nakijoba nga naye ate aleetedde bakadde be olulenzi olugoggofu lu Steven Musisi njagala olabe amaka ga omwami n'omukyala Miro nago we bateekateekamu programu yaabwe tovaawo ku Bukedde TV tutandike ne programu yaffe ey'emikolo n'embaga tubaagala nnyo nsuubiza munange toliddira kuva wendi nate baby gwe muva wendi Era ng'onono Fiyo ne Steve basalawo okubeera nga bakozesa akakala aka peach sako ne gold okwongera okuleeta obulungi oba biti y'emmeeza ez'okusaidya abako bateekako fruit sako ne drinks Entebe ya King ne Queen nayo ekyakutta akati ng'eno n'entebe erimmenti okubeera ng'omuko omukulu ow'ensonga yagituulamu. Omukolo gwa kwanjula tukyagenda mu maaso mu maka agamukadde wa Fiona Nakijoba omwami Kaloli Miro era nga ssaawa zino zennyini ndi ne ssenga ow'ensonga agenda kubeera nga tatubuulirako omwana Fiona amuteeseteese atya ssenga sirosinze diteeka ku kigwe nga ssenga wa Fiona olunaku olwaleero olunaku olwaleero essira nsinze kuliteeka ku buntu bulamu Fiona okuba omuntu mulamu n'obuwulize twagala maama atubuulire ye kula lina alituusa eka atya maama mwebale kuteekateeka mikolo tuteeseteese bulungi mwebale tusabira gwe wamukuza otya nga ate muli mu tawuni saamufunamu nnyo obuzibu saamufunamu nnyo obuzibu era yali poole yali poole namuteekako eriiso naye ngaali poole kiki wandyetaze okubeera ng'akufaananako mu byonna wandyetaze naye abeere mugagga nga nze kubanga ninawo sisabiriza entanda gy'osibirira Fiona oro sibirira kutya mukama ekyokulala kugonda mu maaso ga bba ekyokulala kunyiikira kukola
sina sente. Engalo za mama. Akubi engalo mkama kwenye mkisa. Sona watapu wa mkama akulama. Soko la beba mama. Abakonga batuuse akalombolombo k'okugema oba okubeera nga babagema nako tetusobola kubeera nga ate tukabuusa amaaso. Akade kano kenyini abakoba fe obeda betulinze okumale banga dene ngabo balaba kati simanyi go balamba wano naye nga chemmanyi ayinzo banga ye mko wensongo obeda gwetulinze bali mumulamba ko bali mumukebera mutima balaba bagukuba Fiona sazina zenjagala mberenga mubuza ko atubulire ye yenyine obeda gwetulinze oba ono mulala sebo mwebale kutukira mu budde kale nyawo nga mutukide mu budde ndoza makubo mugasanze mutyanga mu makubo simabi bicho mun katonda sobodo tutusa obulungi yes mutide muli bulungi no tuli bagumu mu wazani what you expect yeah. Tuli bagumu na atero omukama ya singo okumanya yes ndi fine yeah Steve, Banang, I love you so, so, so much. Nkwagala nnyo mukwano. Webale kutuukiriza lunaku luno ne lubaawo kuba tukiplaningidde ebbanga byalinga ebyokusaaga mukwano. Bonna bali bakwesunga nkimanyi baaliyo. Bonna banange obakubye akavulu sweet. Simanyi na engeri gye nnyinza okwebazaamu. Naye nkwebaza webale nnyo. Utanswaza. Fena mumanyi ng'omukyala omukakamu. Omukyala yagala okukola omukyala omulungi yes olunaku luno planning the banga ddene malanga myaka kale ebiri sibini emyaka ebiri tuwadde naye emyaka kati 11 gwe tugenda olugendo lwaffe Katonda yabadde alukulembeddemu kubanga buli kimu akikoze kutuusa ku lunaku luno olwaleero yes kyo weesunga okulaba kulaba ku mukyala wange yes Fiona obusembayo kiki kyomugamba Fiona mwagala nnyo musubizo okumwagala paka Banang Steven is so sweet mulungi nnyo muntu mulungi ate simulimba kyensinga omwagalako simu yaye ayogera mazima merere kyasanka mbamu obwedda ndinda kubanga Iye katikanda ze stapuli weri kanzi gure kwande simanyi rugije ruggula ebyawandikibwa bitugamba mu rubereberye abimunya satu mwemu tiyingira gwe mukama gwa waddo mukisa kiche kulimirize weru ane mmejale kuruma gwani akuma mukulemera mla go kulemera mla go abali mukumbi noka kwete kateka I'm going to go to the hospital.
Kakati no, emikolo jicho agenda mumaso. Tulina nkulabye maka gw'omwami n'omukyala Miro kulwa omwana wabwe Fiona ate abaleetedde omwagalwa olunaku olwaleero. Temuvaawo programu ekyali ya mikolo na mbaga, tubaagala nnyo.